luno lwe lukungaana lwa ssenkulu wa FDC olusoose omwaka guno. Wabula yeeragiddewo nti si wa muniino, bw'ategeezezza bannamawulire nga bw'agenda mu kkooti okuwakanya etteeka ku ky'okuggyawo ekkomo ku myaka eryateekebwako omukono Pulezidenti Museveni ku nkomerero ya ssabbiiti ewedde. The fact that does not need to be mentioned really is invoking our courts of law in pursuing our course. Ye ekibiina kyaffe n'abakulembeze abalala tugenda okukwataganya okukwasaganya kampeyini eno bwegenda okukwasaganya okulaba ntiki nti bannayuganda eddoboozi lyabwe livaayo nnyo okulabira ddala ng'ensonga ezibaluma ekintu kino kyebatutuusaako tusobola okulaba ntukyetaguluzaako. Bano era bawandudde omuliro eri ababaka abajja ekkomo ku myaka ssaako okweyongeza okuva ku myaka etaano okutuuka ku musanvu. I'm extremely happy about those who have revolted against their members of parliament. The members of parliament were voted by the people. So they became representatives. When they reached the parliament, they became people. Eh? Are you getting me? They became what? People. So the people say, okay, you became people, so the people became representatives. So we want their representatives to show them that they were representative while the people were the what? Ekibiina mu ngeri ey'enjawulo kikungubagidde yaliko ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Livingstone Mpalanyi Nkoyoyo eyavudde mu bulamu bw'ensi eno. Lwaga mu kyaki ya Uganda abadde azimba omukristaayo n'abo boyinza okwenyumirizaamu era nga tusaba Katonda amwe ekimulo eky'omirembe ate era nga tusaba ng'ebyakoze ebirungi naffe twongere okubiyigirako. Nkoyoyo aziika olunaku olw'enkya ku kigwa ky'abajulizi abakulisitaayo e Namugongo.